wadochi manyi tino maiga badanga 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 maiga maiga amauli lege mfunye maiga goba doweleze dagala liyemi solo ngogule dagala liyemi solo libakuma saba sajaka baka maiga eh maiga goba doweleze dagala liyemi solo iba nange iba na information njifunye na maziga gavudemo maiga leba nanga baganda muluwaka baka wafe iba nange Ibanange maiga akasajja ko banaye mwekunganye abantu banange mwakasale komu kakole kyonna banaye maiga gwo baddogula eddagala ly'ebisolo ng'oliweereza ibanange sabasajja waffe ibanange banange wikyejja abali mu diaspora mwenamba kunga nga 28 tugenda Washington izi New York zonna twekalakase banange baze kabaka waffe Ibanange aisa basajja maiga kasajja bwe bananga ne bananga baganda mukolewo che mukola wabali e Uganda azore sudiman uliriza information eno bulunji bobo inetaka ngalibwa ayise saidi ze kawempe ku bypass oko konna litunde oba wetegeke odirwanirira bobo inetaka Eriri ye kawempe bwayise ku bypass oko konna litunde oba wetegeke odirwanirira waluwo mwala wa Museveni eyawamba Bank of Uganda go bayita Natasha jukira ni ntebire bwe yafa tebazanga ko governor officially ne mwala wa Museveni ye governor wa Bank of Uganda yatunda ettaka Eriyo na bypass kawempe wonna yaliguzo mu China bamuita stone nere nakuzo mu ezinga mwendoa omwezi ogujja bagenda kutandika okumenya abantu nga bayita munnema ne Buganda Land Board erimu omufere maiga baganda bange obato yagala kyatu senasa na kituuke uwo wagale jambi yao wetegeke kubanga bana abantu mwino balagako Abantu mwino bala gako information igienfo kufuna mu meeting ewedde sawa biri mabega. Bete gesenga mwenda okujja okutandika okumenya. Nira bagenda koze sa strategy yemu nema. Temugamba ne twaba woninga as always Sudiman. Mugamba mutya. Fifi za kwini mchala ansubuga wano. Session endale yobubi. Mwakubba sente kubanka. Okimanyi waliwo ekinamba ekinene ekiwanvu lwalina ATM card yo visa card yo osobola okukitunulako ekyo ekinamba ekyo ekiwanvu waliwo okimanyi nti omuntu wafuna ekyo ekinamba asobola okujja ssente zo ku akawunti nga takwebuuzizzaako ati munnange nga mwana agulawo akawunti yagenda mbwa kadama bali abaana babiri bano n'abawala tata awo musajja mugagga alina ssente awo mu kikuubo naye omwami ono mukumpa abaana bo batwala ebweru yagamba nga njagala abaana bano badde nga bamanyi valu ya ssente nga basobola okutuula mu bizinesi yange ne bazimanaginga nga tebazisudde omulenzi yamutwala kata abawala babiri n'abatwala mu biyumba nenga ekitabu abazaalira ddala so nga bagulawo akawunti tebagulawo za akawunti zaabwe baali banyigidde muzadde waabwe taata tusosodde taata tatwagala piki bamaama yafa yabasa omukazi omulala nenga bano be baana abakulu ne bagulawo akawunti tewali yeebuuza ku taata waabwe ng'afuna muntu nga mugamba ssente zange njagala kulaba kye kigenda maaso ku akawunti yange ndoozo oba yali okay kino nyinza okuba nkisaza ekigambo kya boyfriend ayinza okuba tiyali boyfriend oba yali boyfriend kubanga omu yangambye mulenzi yababba nga munnange baweereza mulenzi bakuba kaadi bifaananyi emabega ne maaso nga baweereza mulenzi kaadi eriko ekyo ekinamba ekyo ekiwanvu eriko n'akanamba ka koodi 123 ekyo kye kisumuluzo bwobanga bakubira online kasita okiteekayo bwe papa teweetaaga kusamu password
Sina kadi yange wano nali badde mbibalaga. Kati kino ekinamba kino, omuvubuka ono, kye yakozesanga okuggya ssente ku banka. Mu banka emu gye nasengukamu banzibako ssente. Naye bambi bamala ne bazzako ng'entabuse era banka nenje nayo nenjeesonyiwa. Banka eyo nayo nnene mu kibuga awo. Mujjukasolo gye nagamba gye banzibirako. Baali baagala dda okunzigyako ssente ku akawunti ku banka eyo. Kati munnange nga bajjanga ssente ku akawunti y'abaana, ekyo ekinamba ekyo kyokka kyokka ekyo ekinene ekyo. Nga bajjako ssente. Bagenda okudda Uganda nga ssente ku akawunti zaavaako dde zisinga obungi. Yaleka ku ssente butono. Nga bajja baŋŋamba, ŋŋamba ga mwaziweerezanga ani, nga bamugamba mugambe taata wammwe alina obusobozi omuvubuka bamukwate. Omuvubuka ye baamukwata ng'alunkuma Gayi akola mu bbanka. Gayi akola mu bbanka, simanga oba lonzo ofiisa. Ye yamugamba gwe kasita ofuna ekyo ekinamba ekyo ekiwanvu ekyo. Kyokka kitumala okujjangako ssente. Bwatyo ye kasa yamalanga okudipozitinga bano ne bafuna akameseji nti zigenzeeko. Nga tolina nabuwakana nti zigenze kukoza ofunye akameseji n'akuweerezanga n'akameseji ye mwennyini oba na screenshot nga n'abawa. Kati ye ng'akozesa kiri ekinamba nga baziggyako. Buli we yateekangayo. Kati batuuka time abawala bano nga babajjako okufuna meseji nti ssente zo zikwatiddwako. So bwe baŋŋamba nti tebafunanga meseji zidaga nti kuvuddeko ssente. Ate nga bafunanga meseji ziraga nti zitaddeko ssente. Ne mbagamba wano wateekwa kuba mulimu omukono gw'omuntu akola mu bbanka. Because ye muntu yekka asobola okuba nesubscribinga okuba ng'ofuna obumeseji ate nakusubscribinga. Tasobola kuba ng'omuvubuka ono yazibbanga yekka. Bakwata muvubuka ng'aloopa esimayanga looni z'ofiisa nga bamuteeka mu kkomera. Bbanka ng'esasula ssente nga basiba oli. So bwe nzijjukidde sitoori eno nga njagala nzije mbabuulire. Ekyo ekinamba ekyo ekinene ekiri emabega wa kaadi yo. Kiri mabega kiri maaso anti mabega ne maaso. Simanyi gwe woyita mabega ne maaso. Oyinza kunnyonnyola. But ekinamba ekyo ekinene ekiri ku kaadi yo ekyo. Omuntu bw'akigwangako kyoba bagamba kuuma kaadi yo nga tomala gagi exposingira muntu togigwa muntu. Omuntu bw'akopingako ekyo ekinamba asobola okumalako ssente ku akawunti yo. Bulungi nnyo. So mwegendereza obubbi. Obubbi obulala obuli mu bbanka mwabeewola mu mabanka. Okimanyi nti nno ba loans officers abo babba abantu. Akusindikiriza n'oyingira looni yo bulungi. Notandika ogisasula ogisasula. All of a sudden. Olo loans officer. Ng'ofunye ebizibu kimu bibiri. Ng'aleeta bagula. Okimanyi nti beebeeguza. Beebeeguza amayumba g'abantu. Oli n'agamba bannaye mbadde mbuzayo emitwalo ataano. Nayogera ne loans officer wange. N'agamba kiri akugumya wano. Nga ye nga yamanyi poliisi ya bbanka bw'egenda. Olugira nga ajja yeeguzaawo. Abo ba loans officers abo batutte ebintu by'abantu. Ba loans officers abo batutte amataka g'abantu. Ba loans officers abo babbye bannayuganda properties. Mwegendereze ng'ofuna looni. Teekangayo ekintu ng'ogamba kino bakitwala nange sisalwa. Oba ssente ya looni eriko n'ekikolimu. Nze nina bakyali bange abafuna looni ne basasula looni nga batuuse okugimalayo bwe bati Gayi n'afuna accident. Nagenda ku kitanda nga mu butuufu tebalina we begabanyaamu ssente zino za kujjanjaba zino za looni. Gayi baali bamutwalako ebintu. Bakyaliibe nga ono gamba nina ekibiina mwe tweweera ssente be baagamba bannange tutaase kyali wafe baleme kutwala bintu waakiri ffe tubanje ye. Naye nga wali wasigadde ssente ntono nnyo nnyo. Ssente ya bbanka eyo oba ngeri gye babbenya abantu ebikoli mu bingi ebigiriko. Era nze saako advisinga muntu genda kufuna looni. Aba abantu babba abantu mu looni omwo babba abantu. Oba ogenda gimalayo oba balogo oba bikoli mu maziga abantu ge bakabira ku ssente ze bababba. Nze naawe so muganda wange nga tonnagenda mu looni weegendereze. Ne kaadi yo ekyo ekinamba ekyo ekinene tokiwanga omuntu bagenda kuggyako ssente zonna
bakulekere zero. Fifi the queen mchana nsubuga wano. Gamba sibule. Mwedaba. Nagasiba gambi. Walio genze komo wino. Checha kutuka komo wino. Banguza kubitumo wino. Nete kakavera wansi wenti ngankepero ulugoji. Akapera kenada moku watana duke kanga temuli wadechi. Ntunenga nazenka uli lakazi towa. Mkwe uje wala wino. Kampala. Mm-hmm.